Awala unauna Uganda yonna yalondera ku mugongo. Naffe tubere ku mugongo nga bannaffe baakola. Tewali muntu agenda okujja nga si wa kulonda. Okujjako nga baagala akalulu ka President Yoweri Museveni obutaddamu kafuna wano mu Mawogola West oba Musemba buli district. Abantu ab'olubatu beyagaliza nnyo mu kweyagaliza ne banyigiriza abangi. Mbadde nsaba okweyagaliza kubeeko we kukoma mulekere abantu eddembe lyabwe. Naffe abato abeeyunze mu kibiina kya NRM tukyeyagaliremu tukikolerere olwaleero n'enkya. Wabula nnyina obweraliikirivu ku lw'abantu b'e Ssembabule nti buli muntu ayagadde okugezesa ebyokulwanyisa bino nga mwami Kuteesa ne Sodo bali mubigezesa ku bannansi era ekyo mumamula omusaayi gukyayiika neleero gwayise n'eggulo guyiika era mwami Museveni President Your Excellency bw'oba tovuddeeyo n'obaako ekyenjawulo ky'okolawo abaana bano bali mu kukola effujjo muwala wa Kuteesa ne Kuteesa yennyini ne muganda we Sodo Aine Kaguta n'obajja e Ssembabule leka abantu baffe ng'otudde otunula. We encourage you and ask you kindly, let there be fairness and justice to us and our people. Protect us and our people, because our people are already vigilant from their own villages. They want to vote and they want to win. But let's this time try to be so much peaceful that we can erect or conduct elections and have a successful exercise. Wabaddewo kampu ngezisikanya emiguwa mu mbeera y'okulwanagana omu agamba ono akoze kino kiwange kino kyoli neffe nga poliisi tulina kukakanya mbeera eyo n'okulaba nnu bano abantu tebeerumaaluma kanaki diplomenti yaffe era eri gulugulu nga tukwatire wamu n'aba UPDF okulaba nti nno teri atiisatiisa muntu yenna teri yenyigira mu mateeka oba okumenya amateeka.